zinsonga za maka ka mukuru wafe mukuyimba mukwano gwafe muganda wafe so ensonga zo maka oliya ise ni abayimbi mikwano je era mukuyita abayimbi mikwano je munange nange nabaddomu ku mikwano gyo mukulembeze atera nabye ne bannamawulire nga abagamba bino tebirimu bannamawulire nga enkokola nina mwanyini nakayimba kwe bakayita nkokola ngenkokola everywhere nkokola kokola everywhere ninamba kati namwe mwakozeyo ggulu owemagere always fair magere is magere kugambye gali maka eri barracks zesayingira nayo eri barracks sayingira na barracks wano wayingidde wano ate wano gano maka I'm invited and always there. Nessa we no mpuliro mpulira njagala ngende ndiye kuchikajjo chemagere. Nessa we no mpulira njagala ngende ndiye kuchikajjo chemagere cha Goa. You know, erimba waka. Oluvanyuma lwogende guru okusabiriza Bobi Wine n'abakuba. Wasazeewo ngende ke. Aba gwe mugwa kulembeda aba superstars. Ani. Kabako okola tutya. Wakulembeda aba. Nze naigenda ke guru na wande bako mu barracks. Tuwulira kone mukano akaimba ka fiki ngabagamba mbuno. Echanne mesa zali mpale mpambu that means sasobola kutuka iyo ebyange byakoma munyimpi naye wali atemagere munna yu fashion style buli wamubanja galirawo ba wakanu you come around nawe kubana kafana nyine president eh atores dola banaka kanyuma energetically crazy ne nete kayo bwenti atores bule twa sinka nanga mugamba let's do this again tulumya bayaye manyi byakulumya naye yakulirango ogenze guru always ato kugende guru chichi ne kuimbera nyimba yo aira na yachi manya gamba ha nayenga wa goma nyomo yo guliwa kugende guru go guru jake nayo manyomo yo go guliwa omoyo manyi guliwa omoyo guli mbantu mani wama bantu bafe nganange sineri wanako kuda ku stage ngenda kupapagana namwe omusubuzi omusomesa omwana paka imunada kusomero nanga wonzireko naye wama olubalo sura wamwe neka bako lwaki olya mulimene mulizise kubanga nali alwani tukulabe kulu tukulabe nali alwani abakoyogere songe tu nali alwani kanjogerenga mwakata omululu lwaki kuba tusiza wanu ogwani tukulabe ati nze zo kubabulira nikamba bulire nze mbabulie ne chama gere chindiko munange nze guru nali sigenze kufuna nali ngenze kulaba bagenda kuwamba ndongo era we namanya abaali baagala okuwamba endongo nakomawo ne mbagamba baabo baagala gikwatako kugamba abadde mbega wa Bobi ndi mbega w'abantu siri mbega na wa Bobi ama abantu abawagizi mwenna abayimbi tuli bambega bammwe fe tubabuusa right now nsobola n'obabuusa ne ngamba ndi mbega wammwe mukomyewo YouTube ya Nina Rose bwentyo ne ngamba abayimbi tuli bambega yenne yabye YouTube ya Nina Rose jikomyewo kubache ekyomukaga kyalina n'omusajja yamugendako ye musajja gwalina okumanya ebintu byanjawulo n'omusajja talina YouTube ye musajja we ebyo tebyogerwa nawe nawe kati gosolo kokere yabadde ani yali avudde wa mu state house ewa nakasero obentebe nayogera ekibaddeyo bonabeera ku posing na bifaananyi kigambibwa nti ekikolwa kya Bobi Wine okwo eggulu state house kigambibwa eranze nanyumya nebyali mu hoteli kubaje nakoma nakoma mu hoteli sasobola bage kabantu yako na 100 meters don't skip from here kigambibwa nti Bobi Wine okusinga n'abayimbi abafuura babeye eri government obagula no ara right now muyimbi era kuva dda wa bay omuyimbi yatandika okuba wa bay okuva ku mulembe gwa mati ya luima omuyimbi yatandika okuba wa bay okuva ku mulembe gwa basudde nga wa bay nenga abantu tebapikinga bani mwe banamaulire nga temupikinga abantu bo bapikinga dda nti omuyimbi wa bay omuyimbi yatunda ekintu omuyimbi yatunda yugati omuyimbi yatunda ebizigo omuyimbi gw'omulimo gwo gwakola bizigo omuyimbi n'atunda ekintu ekyo omuyimbi yatunda agriculture omuyimbi by the way kuno kubabuusa basuula namu ezo na sector zemuulira minister of what omanyi lwaki zaagwa kuba temuli bayimbi omuyimbi is a problem in the world worldwide that's why you hear nga bagamba ha gundi basi balinde mbalinde mkati okumanya omuyimbi wa bay emyaka ng'etaano emabega bagala omuyimbi okuyimba omuyimbi ogu bamugala tugambe nti ababadde magere tsiba bega not even beggars we are workers
Petuli bakozi. And we work a lot. Kataraba ingia barracks. By the way, mwana. It's a long time, kansoke nebaze no mukuru Bobby Wine. Wama mukuru Bobby Wine. It's a long time wama nga tetusinka na nga kubwe tuti. Nze nyizo kupatu wetu sinka na mulari munga tukole mili moja fe. Na it's a long time munga bayimbi teba sinka na kubwe batyo. Kunyua muka chai nawe. We salute. Atera nange mwana nange ma choka manze sagale wanga bayimbi bakere wange ba baliemu waliwe kaba kaogo bakali nange njagala na ye ambigwa kibadu wena okubaite magere yabaise kubaka kanya ku mululu gwe mujuza okulabisa industry mwenye sawe no manja kati mwaka la gamba ndi mugaga yabaise kuba bulirira ulira mwe bigambo byange bino wa manga ne sawe no manja manja aba manja nenga sinabanja nze sente zange njagala nabantu abantu banyambe kuba banje sente zaabwe kuba nange mbabanji zako abasomesa baddeyo abana abageme kubanze nyimbira nyaba yizi muganda wange what are you talking about man kaba kumwafunye transport fund guru bagaba you are talking about our friend you are not talking about oligoyogerako simukwano gwaffe simuganda waffe sikolanga ko naye gwoyogerako nalinkozeko naye aina ne biche busabala nkubayo ne chikirinze najigulawo goyogerako mbadde na ye myaka gyo na baya kuba nokuba goyogerako mwana muzibu nyo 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 goyogerako mulala nyo nyo balibo yogerako simikwano jange tebali era kon yani ali ampise wene nywera yakachai ani ali ampise wene nywera batuita ma hotel je tunywera kachai samo ka ebirasija byo kubatu ina nokuye biche ewani ewasindi nabade munai simba ku birthday ya sindi nabade nyimba ku birthday ya mwana omu nayenga yazali bakuluna ku rumu ne sindi by the way nenjagale rampise wakala ngombo sindi wache yogata nakana akana ne mukuzolo nakulolumu nenga akana kasumagira sindi yenga tasumagira koba ko kabade kato kazali boluna ku rumu ne sindi nenga era wo manya abayimbi ni sindi ne ne muwera waulaga ne muwereza big hapo kubana ye emyaka bangambe na ebye bichibichi kadizo chanyizi za shiba ate chimunyiza jamon duty horizon waka nebwe nali sanzeka ono muganda wagunde wa mwanyina wagundi nene ali muwadde big up kubanze mba kumulimu so anokuwa big up embata singebe mpise maso kama pongaduze kumulamu.